Oli ku Ugandan lifestyle wobale tugoberera nze wa Emmanuel byansi reloaded abagusenga bulijjo buli lunaku olwokusatu gye byaggwera fulamu akadde nempita ku bakulu basajja bakulu neero nomu Salina Sif buza ku bantu yes mwebale kubanga mugoberera okay mwasuze mutya muli mutya mugye baleko gye mutuusaako engalo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kichikwatako. Atempozi nze Salina Sif kumikutu jiona by the way. Okay. Facebook, Twitter, elinya lisigala lili. Salina Sif mumudde kumikutu jiona. Ojja kuba omufuna. Olonyeko. Kale. Nze wa Somali we as usual. Sali, weekend. Tuina Rubiansi wa weekend. Ensonga za bad about sugar mami. Sugar mami omchara Sarah ne boyfriend we Saddam ne go yali aloza anti mulamu we kwenzi Sarah yaloza anti mulamu chitegeza bila mtowani wa Saddam abakaza bakulukulu bano ba inauzuno mailo mzo kwa navuka bato simani wachi watu jatu kawo na yali nabavuka bana bato there's a problem with them nti embitu yacho kajendera sende kati Saddam ikono jaba chara nomule mpe kuchuse kati bita bakazi bakola nga luli byukula abasajja kati bakazi bakola chi abasajja bibadimu kasaje baliko e omukazi akwa nanga mbutu fa akwagala ate omusajja gwa akwa nyinga abala kola chi sente kati ono mukuru ono Saddam kazi ya mwagala ina kali nabichi ta mwagala amulabirire kati ate Saddam ayingira mu kwagala okola chi okwenonyeza ebibi obuchitegera atuba nokubanga alimbalimbali Sara, ndio nguendese waka mwanjinazi, kumbe girlfriend ya mji. Ngago, handai, vitu vizivu. Wabufuka wakona mkazi ruli, no mjia jio mjia, kumbe ina boyfriend huo mwafu. Na msembeza kusebe, chunubango bali sabeka. Kati Sara ya kuwana Saddam, Saddam na msembeza girlfriend. Yati na mwetana waka. Sara chata manyati ya girlfriend, ngalauza bali semulamu. Kati. Kakati, njia suwa kido waka chavena. Cross sex generation oba abachara abakulu okwagala avuka bato na abachara na abasajja abakulu okwagala abawala bato lwaki enkola yeri nnyinyi nakuzuna kwali kyalinganga kivemuko guni eno mukazi mukulu ngemboze ekyuka ne kati kiri nnomo aya nzenno kukya abasajja wa kuchoma amino mchalo ngo musajja wa sizzo mchalo muto ze sikina mbuzibu era sikina bambula be bonna okay ndi wankuba denti wabawo ebitatambula bulungi gero omanyi nti ekintu kisoka kuba 100% nga kirungi kibaka ebibi gwawe sanga omusajja wa sizzo mwalo mutenyo ojja kwesanga atasola kubeera naye mu mbeera nungi za mukwano oluso mwala jafu sigala mu embeera nga simu mativu ayoja n'embeera ezo abamu sibo nate n'abamu nti ujja kwesanga nga omwala agenda kuzaala abaana abenga bakakulu akulamu omusajja oluusi akoleki alabudde obulamu bw'ensi eno nti kitegeeza omukyalo agenda kubeera na mwandu nga muwala muto ebinaddako tojja kukolaki kubisobola ekirala nti oluusi omusanzi musajja mu ntale nnyingi ennyo abadde n'abakyala abawera bano bajjabo bano tobamanyi bano baki kagwe kwesanga entalo yingidde muki nnyingi so nti wabawo ebibi naye nga wekiba nti oba oliawo nga tebiriimu ebyo nga musajja mukulukulu asiimye omuwala omuto tekinaamu ki bubi naye ku ky'omulenzi okuba nti asiimagana n'omukyala omukulu si kibi naye tekiri common ate nga ne disadvantages ezisinga obungi obutafaanako na kiri eky'omwami awasiza omukyalo omuto omuwala omuto nti kino disadvantages nyingi nnyo okusinga ku advantages disadvantages omuvubuka omuto obwagala omukyalo omukulu nyingi nnyo esooka kuzoyerebwa nti ebiseera ebisinga abavubuka bano basikirizibwa na ssente oluwawo nnyo oba kizibu nnyo okusanga omuvubuka eyasiimye obusiimi omukyalo omukulu amusinga wakati w'emyaka 10 ne 15 nga tewali influensi ya nsimbi ekyo kizibu nnyo actually n'okuba nga tekisoboka oba okiraba
nti nere nere bisebisinga bachala abantu kwagala okusikiriza avuka no basikiriza nansimbi kizibu nyo muchalo okuveri nagamba nsimbi ema ku myaka jalina no muchalo wa myaka ana eshamazima ne wala kigambo kugambye kigambo oja kuyiranga echi obange wangawe mula nino mtu gwe nagamba ko nti nemu sex omusajja myaka enkaga asolo kutoto wala mukko nako le bintu omwole emyaka abiri byakola ki byayagala naye ate omukazi w'emyaka ana mweka kizibu nnyo okukawansi akole ebintu ovuuka emyaka abiri mwetano byagala kiba kizibu nnyo kati kikati nga cross nti tino kitaba mu kikolwa ekyo kyokka n'ebirala byonna nti ne tuba tugambe nti emovubuse nkulabanyo nga mugenda out weekending ezo kizibu nnyo okutambula no muchalo we miaka 5 bana mwemeka mwetano so nga te iyo boli yao yali badacha nate na ichi mukwa sense nyo erawe na watakutwara nti nekuba katika tugambe mwagala coefficientinga bufumbo bwamwe changu wanyo omusajjo mukuru coefficientinga na no mwalo muto na yate emo coefficientinga bufumbo bwamwe no muchalo mukuru weke nyini bazade wo batya okamanna ibanala babatya baraza kandese omukyalo omukulu abantu nagendo baga tayi nyinyo obo kuba okufishiti ufumbo utufa jakutya amagambi yi kintu kiche kola kintu kunti kiba kizibu so tigambi disadvantages nyinji nyo atebisele bisinga wesanganga abachala bano abatero kufuna avuka abato one ebisele bisinga abera na mwandu nga yafisa obo kitegera nti abamu baba nendwa dezabwe nga bazesirikira nga bo nanonya kwasiga ko abamu bagumba nti kirwawo nyo kusanga omukyala nga ali kunomo ku myaka ana actually kitera kuleta ba kino nti o kizibu nyo kusanga omukyala myaka 3 mweji mweta nga tanna fumbirwa bo kitegera nti wasukawo wabawe ekizibu ekikola ki ekiriwo okubanga talina musajja akola ki gwabeera naye yasogalwa ki nti ebiseera ebisinga wesanga kirukinga awkward omukazi omuya myaka 4 okubanga ayagala omuya myaka ameka kati kati mwistensi ya Sara yakwa na Saddam nga ya mwagala amwase ila ni nga Sara wasa Saddam ebintu ebitaliyo lwaki Saddam atoka mu makati yao ate nasembeza kwensi mu makaga Sara atoka no mulimba nti gwende semanyi naze nga alese mukali mujja. Of course ngawe game mukusoka nti teri muvubuka naweza kwetanira muchalo nga taina bya mwagala ko okay ere bisebisi nga baina bya mwagala ko either abamwe gombye ko nsimbize agambo why okubona bona nese nkoze byenkoze tibitambula lwaki sigibuka nono aina mukachi kwa sente ere bisebisi nga targetiza biziba ku sente echo chono olaga watu iza kchinka kasa targetiza biziba ku ku sente irebe nabe ne yali abalanga gamba waliwo kachi akasente so bino byo kulimba omuvubuko oyo yagalagana ekyo kyo ne wobo mulinayo kino si kyogera mbubi ne wobo mulinayo nga gwe siga kwa njagala twawule bintu bino ema kuba uli yanzo kunkwa to bubi njagala twawule age difference no kubanga enjawulo nene nyo eri abunomo wati difference emyaka abiri emyaka abiri kwa abiri mwe abiri nti omuchala ine miaka 3 omvubuka ine miaka 2 musawo echo kitegereka niwe jiba 2.5 kwa 3 chikola chi kitegereka na ye woluwo difference nogama nti ya 2.5 kwana aha ema ine miaka 3 omuchala mwaga ine miaka 5 mwemeka 2.5 nti enja uli baya manyi nyucha wabawo influence we yachi yesibi na bichine bisikiriza kati muchino chengeza kukulaga nti tosobola kubera muliji na muvubuka buli wa miaka anoba ameka jona joboina na muvubuka olowoze mbogenda kubeera na yeka okujjako ngomutaddeko bukwakulizo olwa sentezo ngomutaddeko mbeera oba mulimu ababaloga by the way na mufunza na ye ebanga lya malanga ali ku nomo ateeka okufuna abantu ba size ye abanamu message yaga teka icho chobo mulina obato mulina sichogera mbubisi mukujjako ni abate ko kufuna size okujja kongo jja chigumira there's something I always tell people nti omuntu akwaga dole sente yakasira bekatu kasendeze ngozi kuse utani ko kwagala omuntu ebitufu ekiva mu love ever je mwali mwatandika yes kakati waliwe mbera nti
nti omuntu abada ina chakwagalako yes emwe bo badde no mugati enjali numa ojalo kufuna we malo kufuna bwenti nezi kuta nokuta ntani kugamba ate kati mwagazali kati nakiri bwe kibanti abada ina obusente bwakwagalako afunye muko bwaraba ngembera nungi kati rudia yali akusweetiza nga kusiga akazigo atandi kulabe enkanyanya bugudde bugubugu abatama bwegayika mabere wegagwa obo kiraba atandi kokulaba nga bwe utamusana bwe ina nevi bulijo zatabaziraba kugamba atandi kokulanga nombiri kokuyika nalaba kato cha mashinga atandi sokulaba anti kati asolo okola ki okuddukako okubeerawo nga toliiwo sokuddukako ne obo kyazirina wabula yafunye mnalaba anti ani mtu kyenkola kyaki tekiri makulu lye kya musika ntizali mbeera kati makagumeka azije kati chokuba nti omvubuko natuka nokuleta okumulimba okuteka okuleta girlfriend waka na amulimba ati muganda wanti yali achayi na chayagala atuke tsere na mate kati chifunye njagala chi okay kwetongola kuva wano kuvambula mbudo mutaina machi makuru kwe kubelawo ebintu bita by the way echimpe echo cha butemu ema echo kweta girlfriend yo no mteke wako cha butemu kubanga nze ndabye kaba abachala bayina emitima ge mazima matofu ejenja okay. Ulokujaffe minafu mu bintu ebimu ne migumu nnyo ku mirate ku bintu ebimu okay tujja musanga munafu atye kiyenjo ba oba ikintu kyonna nga mutufu ne wakikolako na yenga waba yatabuse walo byatatya nga nokutta mwe okuli oba kitegeera nti singa bukyenkya n'akizuula n'asooka asirika na mayati bano bali webati asooka n'asirika n'abapangira kyonna kyakoze eki kyabapangire so ekyo kikikola kya kutimu naye by the way nekisookera ddala kati kambuuze ekibuuzo ekitebe abawala batokwense omuvubuka yamumatiza atya namba kwa sisi jantu bele wano oyo mukula kukuza mwana Kristo bela baba funza bati obwongo nyo ina lukwa nokucha za maka naga ogenda kujjo bele wano imsana ngatukole byaffe ekiro mu handi mu kitenge kye omwana bela na gumu akati bisere bisinga wabanga abantu abamu okwagala ku banchiite ntya banchiite kubawunza oba ku kubajja kumulamwa okay okwagala oku sija kuita kwa kisirubani okuyitirira na iyo okwagala okuyitirira kutera okunza abantu okay nti omuwala agenda nave wabwe olwokuba kalenzi kamulimbi awulira akagadde kale sija kaita kalenzi omuntu yenanga awulira amwagadde okay. Nenge kyamazima matufu kino kyogera nafe tuzaala ema watu genda kuzaala oyina abaana abawala obwana abalenzi ojja kusanga abaana nga mutuufu olaba tebayina future naye nga bakulaga beefiirako nga mutuufu olaba omulenzi akyasula waabwe n'omuwala abadde asula wa omulenzi asigudde omuwala ave waabwe omubuuza omutwala wa nga naye takolaki tayinaayo kakati okwagala okwo ebiseera ebisinga n'abakyala abamu kukolaki kubatwala nti oli amugambira ddala ekintu kyolaba nga mutuufu tekiriiyo ngulabye ddala tekisoboka gwe ali ku nnomo naye iyo olwokuba kiri kiba kyamwambadde nga abatawuliriza ate bwe baba kibambadde abatawuliriza tawagulwa abataagala kumanya abawulira ekigambo eki omuntu bwe kyamugamba newamugamba tuve wano tugende tubule nga talina na kyebagenda kubulira lazima asolokere enkya n'akola ki n'atambula kati extent ki kuba mu mboozi yabano omwana atuuka ekiseera alimu okufuna authority ngaawulira akooye okubeera anda ambulere eyo arali kuvuga mu vubuka yangu yayangu ebyokula tuvewa andi kiri kyegambye nti woolwa mu kintu otuuka neweetegereza oba n'ozuukuka nga nagaye nti omuvubuka asobola okubeera n'omukazi oli nga tannafuna kyayagala nga talaba bigenda mu maaso wamawo kifuna nazo nandi kuki kati n'omuwala ono asobola okuba ng'ayingira ekintu kino omuvubuka amusomedde plan ngaalaba plan ekola ki eyita natuuka muli naafuna amagezi naddamu obu understand nagamba naye ndi kuki obakiraba kwe kutomera nti ebiseera ebisinga nti abantu batomera atomera talowooza kigenda kukola ki kuddako ajja mu kintu ng'alaba straight oluguudo luli straight naye nga tamaze tunabalibaa negyendaga yo mu maaso wali watya kati watomerera takyadda mega tadda bali ne maaso wakobi kati ono atuuka mu kkubo n'amanya yonna ndeka no byendi mbya kisibu kiki kye tuliko wa ntutegeera tukula esaawa eno bazadde bange beebuuza kiki ndi kuki tuli maka g'omuntu
tetuvao future tujidaba obo chidaba otukana endo tukana gani mbutu furahani okubadde na echo chibawo after some time tochirabira wo mukusoka kitegeza ala mazo yala koyo ngo bwanga ngamutufu atanso kuzuka obwongo kati obanga mutufu da watomere olo okutomere oboto med kati church church pushing abantu bano bo badolisa bo badola bidira Kwensi ne Saddam ne batuka ku point yetula ku table ne basalawo bakutte batte saya batole bibugaga kati ebiseera ebisinga mayiwa ga emitwe ebiri gikiro ogwomu singa obaolo yali Saddam ye kati yali kirowoozezaako naye kati bano batuuka ne balowooza era ki ekitujja wano sente zeka ziganya okwera zetwakola ki zetwagamba oba zetwagala ekiriwo otujjawo ono tujja kufuna bitukola ki bitwagala naye bwe obiseera ebisinga bwakongo obunafu era abantu bangi nnyo balowooza nti wabaya gali pele lili kumuti waguru eliengedde atali nakutema muti afune pele likola chi eliengedde ate otema muti togena kuda mugali tuli damu kola chi kugali kulya pele sigama anti bali bayino kubera omukazi oyo lubelera nechengeza kukulaga anti esawe eno musobi je bali mwate bayongera ko chi ensobi nti ebisebe singa okole ensobi ate ensobi ino wino kuda mokole ensobi okugolola chi ensobi kati bakole ensobi aile badda munsobi bagololechi ensobi chezo bokole ensobi yokumeka yokusatu kati chibaliko nti wagala okutta omuntu goya goba denaye obakwetemera tabiko otudde wakili singo boli abali bagadde okubo osala bageza amala naye nge chintu kyokutta te kibakira wango omuntu banga lyo malanga tali ukatugeze omusse it's okay that dala tanti ebanga lya baba deka kino kyogera wano era kino yeno muntu aina plani wetu wanga alikuwa abantu wa mababa anga nagamba asima muzee aina ebyo busikaka nkolechi kamute wolo naba mikwano kwange sima boss wange bintu ebyo ne banga tu osoa umulaba ali omu ne olu nakulu agero kufabu watu we pa romanya te na family rogamba ulijo muntu mugazi wati bulija bila munju ye kane nga mugazi wati nga inaba buso okulodole wetu java jajava tatava na abana enjwe sawe jakujula ataka tegena kudamu kalira Mwoli, egenda kujula abantu. Nenga tegena kuna mkwala kukalira. Kwanga walua wajyo kujabagambe, bujyo tuwa ulea doye tu yingiri na wana. Katu yingire. Ilai baingi ya tiwajia kutoka. Kati, visele visinga, biyo na kubiyo wadobala. Obise no muntu oli, biyo bifunde. So, chevali mu, chevakula, nechevage, chevali magendo kula biyo na, biyo bifunde. End result ya chukuchino. Omuchara amara okukizuula asalawo bonna bafulumye nga tebala natukiriza mission awo njagala kuba omuntu mwezi ogamba ebikazi ebikulu tebyewunguza abavubuka bato nsobi ki omukazi omukulu gye yakola okwagala omuvubuka gwe yalasizeo okwagala ate omuvubuka nakola ki ebiseera ebisinga omukyala ayinza okuba talina nsobi mikozi nkakasa kushedo kwabaddeko abadde bava mu mukazi mulwaki baagala nyo abavubuka abato kale nkubire baba tebalina nsobi Kuzi saga jita nsobi nyo. Baba tebalina nsobi, olwe nsonga nti abamba baba chali sexually active. Yes. Chechisokera ddala. Omanya chintu ekito chikontrolling ka. Chino chogera wano. Abantu bayinza okulowooza nti oba okyogera ng'ani, oba nga gwe abiruddemu nnyo nnyo, kiyinza okuba sibiruddemu nnyo. Nyinza okuba oyinza okunda nga atakimanyi nnyo, naye kino nkikugamba lwa nsonga. Ekintu ekyo omuntu waba nga akyali sexually active, tekiviikako. That's why weesanga eme ebiseera ebisinga weesanga nti waliwo abasajja abakulu mu myaka ddala alina mukyala we naye mukulu manya abakyala bobwa emyaka egyabwe gikomangu ebintu by'okwegatta n'osanga omusajja omukulu we ngamugamba alina abakyala beegwanyiza ku kyalo oba alina obuwala bwakola ki abakyali sexually active naye ng'ate talina wakola ki wakifunira ng'ono omukyala ye takyakola ki kyabirimu nti n'omukyala ona musanga ali sexually active oba namwandu baawe yafa oba baayawukana ajja kusigala akyetaaga oba olina kwewumuza nogaakakiveeko naye bakuba ngambi nga wegambye nti tekikola ki tekikontrolling ka tekiviikako that's why nti naye aba alina obwagazi kati ebiseera ebisinga kizibu kyebasanga nti kizibu okusanga omusajja ow'emyaka gye oba ogenda okwegwanyiza omusajja ow'emyaka gye ekisooka abamu abasajja bakulaakulamu
embeerezo baba tebakyazitambuza bulungi yeah. abamu sigamba bonna ekyokubiri nti omusajja emyaka egyo bisi singa baba ne families abaana abaka gontegeere kizunnya okusanga omusajja emyaka 4-5 nga talina ki family nti omukyalo nagenda nabalamu okutandika okutoba n'omusajja alina family aina family adde na deli aina bizu byebyenjalo no fees bichikwa miyaka anamwete baba wewe sala wafu na bato kati abawe global afu no mtoto no gwana controlling gwana afu kandi kusanyo ino bela ba ate kizibu kata we jingama isobi we jira kati na yatenge wood stevens we cannot leave, move out of this structure so ra kuva mu bitu bya byabo ba badam kadde kuvuka bato bitu mcha agenda byajja tuwandi constitution ekyamazima si byangu si kyangu gamba nti kiyinza okuvaawo kati tekyavaawo kubanga ebiseera ebisinga twesanze ng'abakyala abalina ssente beyongera abataagalakolabeyongera nabo beyongera bungi era weesanga bigenda kubeerawo naye ze ndoza kiva mu ntegeerayo ng'omuntu yes nze saagala kukitwala nti omukazi oyo aba akoze kivve tekiba kivve naye kati omuvubuka asobola okwagala mukyala na mukadde obo mchalo mkulu amsinga ku miyaka naba mfuna mwe kiramu yes kisoboka okay naye kitya tekimalaga soboka ngo mvubuko ine bigendura bibye ebitali birungi ebitali birungi ono kubanga oli constant naye however much era nacho sichi sichangu sichi wagira nnyo olenso ngati ema wonafuna omchalo emyaka ana future yo izo tabangutangavu mumbeera zonna okay. mu bintu ebimu sijaga nti byonna naye tekitaika bulungi kye kisooka naye ekintu kye njagala okugyawo kyekya kino age difference entono ekyo kyonze sikina akugundi yona naye kyekizibu abavuko gambi bakole batya buli mwabere constructive eri munne yes nti omuvubuka ekiba kize kuongoleza kungamba wagira avubuka okuwasibwa abakazi abakadde no sichagala by the way okay. na ye that is in case kibaddewo what's happening kubanga cha butonde ate sikive okay. si musango nti gonvubuka obosazewo nti banaye kambere no mukyalo ono omukulu asinga ku myaka nga mutima mutufu uliyo kisazewo okay. kisalewo no mutima gwo togenda kugenda wa mukazi oyo mukulu nti oba akusinga ku myaka sija muita mukulu akusinga ku myaka ngogenda kumwagala ko nsimbi ngogenda ngagoma yo jagenda omuchange change obere nayo obere nani no bu girlfriend oba ne mukyalo omulala oja kufuna obuzibu nti oba osazeewo no manya nti kangende no mukyalo kamwe myaka ja 10 genda njimu wenga jejo oba no si myaka kuba osazeewo nti kangende nono siku so romwa myaka teba contract ndigenda no muntu obako sasewo kola ki okubeera naye that is nti togenda kujanti ateka kati njuliza kintu kugenda omanyi nga batugamba muwala ati ugenda kufumbira wetegeze jogenda kola ki kufumbira tumalanga tomera no muvuka obusazewo nti kangere no mchalo na singa ku myaka okay totunula mabega otherwise unatunula mabega bidako tubigenda kuwa bichi birungi birungi bwato washinyanya do mukuru Salina Sif naye birungi bwera naye katononyo ene ngatona sibula ekitufu ekiri ekinokolebwa nti bwoba ononya omuntu w'okubeera naye okay. okwewala bituuza nti ze disadvantages nyingi mu advantages okay. funa omuntu we munasobola okubanga mukola ki gw'oyagala ku mutima ku mutima so ate tunuulire emyaka gino kikulu nakyo okay. nti ema togenda kuwa myaka 2 wase ofumbire omukazi w'emyaka 4 yeah. kiyinza okuba ekizibu so nti tunuulira nawe ekisoboka okay. leka kugenda bugenzi fwa Echo bachi uri de bulungi. Bubere bulungi.